Nkwanirizako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke owennabalanga obukoba kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku lwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi kankulage amakulu g'amannya n'ebigakwatako era n'ebika mwe gava naawe ofeeyo okuzuula amakulu agali mu linnya lyo. Erinnya Wamala, erinnya lino lirina ensibuko y'emu n'ennyanja Wamala nga era munnange yajja bwe liti. Musisi ow'e Bukasa Essese yalina abaana be babiri, Bumbujje ne Lubaale. Lwali lumu abaana bano ne balwana. Embwa ya Bumbujje yalaba mukama waayo bamukuba bubi nnyo, kwe kukkira Lubaale n'emuluma okugulu ekyamuviiramu okulemala. Lubaale bwe yalemala abantu kwe kumutuuma Wannema ng'ono ye Lubaale asamirwa leero. Kitaabwe yazuula nga Bumbujje ye yali avuddeko olutalo olwavaako omwana we Lubaale okulemala, n'anyiiga nnyo era n'amugoba. N'agoba Bumbujje Essese. Bumbujje Essese yavaayo n'amazzi mu nsumbi ge yatwala nti agakozese ku kwalula abaana be. Bwe yatuuka e Busundo mu Ssingo n'azimbaawo, kyokka amazzi ge yatwalira mu nsumbi ne gayiika ne gavaamu ennyanja. Ng'ali e Ssingo, kitaabwe Musisi yamuweerezanga obubaka nti wamala okulemaza omwana wange, olowoozaawo e Ssingo osiyinza akukulumbawo. Kuno kwe kwava erinnya Wamala eryatuumibwa ennyanja, era n'abantu oyinza okugamba nti Wamala litegeeza buzibu. Abange ebyo nno sibisuseeko awo, wabula akanzire ennabalanga bukoba kyaggwe akaala amatendo. Tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.